Bujingo teyalabise na ku graduation ya Doreen. Doreen yani Muwala we omukulu. Yes. E Makerere. Anti Teddy yakwata abaana abo. Nze nina recordings ng'abaana begasse ne Bujingo, manya begasse Ne maama we. To destroy Bujingo. It's true, I have recordings, naziwa Bujingo video. Naziwa Bujingo. If you fight me, what do me what to from you? Omanyi abaana kye batamanyi. Nze siyinza kukkiriza nti omwana ali nsinga obugagga. Yansanga ku nsi. Tasobola. Tasobola. Abaana be balina okutegeera ekika kyabwe. Abaana bwe bagenda nennyabwe bagende. My family is not its credibility teri ku mukazi. Nze teri mukazi asobola kuŋŋamba kintu nenkikkiriza, kuba they are infiltrated nti muka Bujingo alina ekikolimo. Taata we bamuyitanga Profesa Naluswa. Naluswa yajja emakere n'awasa omukazi, n'aleka maama wawo n'omukazi mu kyalo owa Teddy. Teddy najja nenyina ne bakuba Naluswa n'amukolimira. Kyova olaba alina ekikulukuto. Kenda gye bamuzaalula. Ekikulukuto maama ye yamukolimira? Kitaawe. Bwe Teddy yakuba kitaawe, Profesa Naluswa. Eh? Ai, oyo naye nze nina omujjanjaba. Naye ajja ewuwo. Ate ebyo bya Katonda. Yesu yajjanjaba omuntu omu ekikulukuto. Wano nze nina amaanyi ga wano. Ogambye osinga Bugembe? Bugembe oyo? Eh. Oyo ayimba oyo? Eh. Ai, Bugembe alina amaanyi? Eh? Ani alina amaanyi wano? Abalina amaanyi mu Uganda ago agatenza eggulu, ago omusajja omulala bamuyita Jafaali. Ali eyo mu Bugerere. Miti. Omulogo Jafali. Omulogo. N'abalala mbamanyi, tulinga bana mu Uganda abalina amaanyi ago. Abasigadde tebalina. Abalimba. Bakanga mu bukanzi. Bakanga mu bukanzi, balimba. Bugembe ng'omusiza nnyo. Ekitegeeza kati level. abaana betondere Bugingo. Eh, abo abaana kye baalikoze, kuba nkibagamba nti luwumu bwe kiba nga Archbishop gundi, ono wa Anglican Church. Ntagali. Aa, Ntagali, bano abaana be bamukuba. Ntagali mukimanyi Ntagali yatunda ettaka 700 billion. Abaana ne baziri abo omu minisita abafere abalala bali Nakasero. Bwe yagamba obba wabire wa Museveni, bamugirayo omukazi. Tiyazaalamu. Baali bamutega dda. Oh. Eh, kati nga nze omusajja, singa ebyo ebyobwenzi nkyabirimu, omukazi mutwala waffe mu bitooke. Ate ajjawo amasanyalaze agankwata. Mu bitooke toba kamera. Ate wa mpozi nga musezi yakubye mu ngalo. Mafia ekulondoola myayino. Nze abakazi bajja. Eh? Abakazi Ne bakwetega. Eh. Eh? Nolaba omukazi nga talina nika. Nze mbayita nembaga, "Can I sit near you?" Nti, "Yes." Nemugamba nti, "Naye gwe wedda weetakula. Eh, nikayo ya nylon oba kweza ino ze?" Emwetakuza bwe. Anti akulagako. Ate baleeta baabala. Nga naawe okiraba. Eh, naye nze mba nkimanyi ndi nagamba Namboze gwe bagenda kusiba, nze tebajja kunsiba. Why? Nze I detect enemies from far. Ntunulya omukazi nemubala ti omukazi oyo namusanze mu bbala gundi, omukazi omu nangoberera mu bbala gundi, omukazi oyo nangoberera mu bbala gundi. Tu nze bwonkubira essimu, essimu yo ngidownloadinga yonna nemanya boyogera nabo. Eh, nosooka onoonyereza ennamba. Hey, nemanya onjagazaaki. Kati bwe kikwetega bwe kityo mu bbanga kitandika okwetakula. Anti okola otya? Yetakule. Okiwona? Nziyinza omuganda, jangu nkutakulire eddala, nange nkutakule. That's my survival. Kuba nze manyi how these people operate. Oba okwata akatambi ng'otakula. Kuki? Omwana waba akwata Ate akatambi ate, ng'otaddewo mba olugalo otakula. sitaddeemu, mba ntakudde butakula. Tolaba Clinton bwe yawona? Ye yagamba yasonsekamu muno gwa sigala. Oli yali olote mu America nga olo teri legal. Eba intercourse. So for them, nze bano abantu bonna mbatunulira nembalaba nti abantu abo kati oyo gundi Teddy. Ntagali bakuba mukube lwa bbiri bawabire wa Museveni. Billions. The strongest weapon of a mafia is Omwana. Scandal. Mafia ekufunako scandal negikolaki? Negisirikira. Negisirikira. Nti kati Mpuuga nga bayagadde mukuba, bajjayo n'omusajja yamukwata n'omukazi. Mpuuga bamukwata n'omukazi bulungi e Masaka, muka omusajja namukuba nesasi. Is that credible? Kati aba tebakyogera kuba balaga Mpuuga nga gundi. Nga tebyatrendinga. Nkugambye bwebiri. Mpuuga bamukuba essasi ng'ali ne muka omusajja. Nze Mpuuga yatomera emmotoka yange nemukwata ettaayi. Byaggwera Kibuye. Ku poliisi nemukwata mujumbamu n'empipi nga yeyita minisita wa Kabaka. Mi otomedde emotoka yange ombula ontegedde nemisa. Toyinza okubimbuulira ebyo. Tamala kagamba oyo nonsense wa kisiru. No. Kakati gundi Bobi Wine tebajja musobola. Bobi Wine tasobola kunegotiatinga na gavumenti. Waliwo omusajja nga bamuyita gundi Bhutto, yali Pakistan. Bhutto bwe bamukwata nti ali corrupt, yamuwamba bamuyita Zuluhaka Jena, yamugamba, "Weetondere eggwanga nti wabba oba kuba amasasi." Namugamba kuba basasi. Bhutto yagamba, "Nkuba amasasi, I cannot Yeetonda. negotiate." Nambooze oyo bwe bamukwata bamuteeka sente, yali alwana ne Bakaluba. Nemugamba, "Nambooze, let us negotiate a deal." Nambooze yagaana. That's why ali mu parliament. Genda mumubuuze nga nze Nambooze mulumirwa ali luddawa ne batuleeta proposal. Nambooze abakole ki? Yeetonda abavuma. Nambooze yaŋŋamba, "Sisobola kwetonda." Babansi babansi. Yes. Muwanga Kivumbi bamutwalako eruzira nga omutwe guli waggulu bwe guti, n'amala ennaku 4 nga tanakola balance. Gomanya kutwala mu pickup, omutwe gwe guli waggulu. Kati talina sente zimbye ebizimbe. Politics is sacrifice. Kwewaayo. Kwewaayo. Politics kufumba bikongo. Omunafu tawangula. Myayino wanudde bye bamunyabunyeza byonna. There will be a government. Omuntu omugezi alinga tafaali lyokye, teribula kyerikola waka. Wanudde Uganda will need credible people Like you. Yes. Naye abaana ba NUP bakubye gundi ono Masaka. Puga. Ah, oyo mulala oli. Gundi. Abedi Bwanika. Abedi Bwanika. Anti Abedi Bwanika yali Mugalati. wammwe. Anti yasooka okuleeta ebyokuteesa. Abedi Bwanika moolo bamuteekamu. Abedi Bwanika bamubuuze. Abedi Bwanika kamubabuuze. Pulezidenti Museveni ng'akwata omusajja ali Mawogola Sembeguya ng'amuwa 10 biliyoni alunde embuzi enjeru, baali ne Bwanika sente baazi. Museveni yawa ne mayiro z'ettaka 2. Embuzi tebazirunda. Teziriiyo. Omugalatiya. Kakati Pastor ye omulamba. Ee, kati ye era okujja kuba pulezidenti era baleeta muleete. Nze bwe nsanga Bwanika mutoyi sipamamu. Ogasiba. Eh, abo temuli bantu. Kati kali awo kabasirika kakola Bwanika ayina gonde ati ali articulate ayina ki. Me, I hate those people. Eteeza Bashiri baba alya ne basirika batuufu. Ate basirika ki? Bafuna sente mmeka? Gavumenti olowooza ebawa sente mmeka? Babawaayo mmeka? Government cannot give you money to challenge it. Gwoba oluzinze credibility yo. You cannot be, a woman cannot become a virgin twice. Tedda. Credibility and public trust is like a virginity, you lose it once. Nze nemeddewo era siridda mu gavumenti ya Museveni okujjako as a partner. Mwagala nti Museveni bwampita daŋŋamba n'akakasiimu panic as Museveni delays to renew Mirundi's contract. Am I dying? No. Have you ever seen it there? Do I have an office there? No. Yes. If it is renewed or not, I'm comfortable. Naye siridda mu gavumenti. Mulimu abani abafuula abantu ebidolyo biniamu naki mumubaleke. That's how Baganda lose leaders. Kati kiri mu nyuma, kiri mu nyuma. Abaganda abasa abamazeewo. How can you negotiate crime? Ekitegeeza wekikola. Kituufu. Hey. Oba okulovinze nti wazza emisango. Toyinza kuŋŋamba nti nze Mirundi ŋŋenda ku DNA n'omukazi gwe seebakangako. Ekikola. Ye. Naye The Bobi moment- Wine asirise nnyo mwene ensonga y'abaseggirinya. Bobi Wine Ah, ah, Bobi Wine agaanye ye okwogera. Nkugaye Bobi Wine alina sente ze ezizimba ekizimbe. Bobi Wine is trusted by the Americans. Bobi Wine olamulabyeko nga azzeemu okuyimba. Who has ever sacrificed like Bobi Wine? Galazi ze baziwera nakkiriza. Bobi Wine alina future. Does he have an election today? Bobi Wine ekyamukoze obi kugenda wakiri mu nyuma. Kuteesa naye. Ayogere kyeyogere wakiri mu nyuma nti nze ndagaana kasajja kali kampa sente ako nobuga nekasonga kati kakola kati ekifaananyi kyako nekasonga kati nekasonga kati n'obugalubindi bwako naye bali bakaddusa kali. Ate bagaba baali bateesa ku ntebe ya law leader of opposition. Anti nkubuulidde, is it Kabaka yekka? When you have a rebellion in Busoga nga babigirwa bakutwala ogenda Mengo, is it Kabaka yekka? Nze Kabaka ne bwampita sigendayo, sigendayo. Wanudde the Kabaka yansinkana. Nanga mirundi nga tokyajja mu lubiri, nemuganda nafumbirwa, Ssaabasajja nafumbirwa, ngana kufuna clearance. Yes, when you want to isolate Baganda, make them Kabaka. Omuganda amitinge Kabaka. Nono ono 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 mama Kajanja naye yagendayo. Seninde. Kuba Seninde, why Muhozi is going to head Museveni's campaign? Museveni bamubbye ekimala. Museveni lunaku babba sente ne bazimba ebizimbe, ne bakola ki, kuno tebajja zikwatako. Ate bagenda ziraba. Ye ng'ayagala okugamba mbw ayina program mobilizer everywhere. You have had public good by election, mukuba tear gas, murepinga burepinga. Museveni is money. Museveni has been, Museveni has realized oyu mama Kajanja tajja kukwata ku sente tangu tajja.